nasobola kugamba abantu mwenna abasoze ne mugamba nti Bobi Wine yasinga okuba omugagga mu Africa popular ngenda kusooka nduwere kuba kyemanje mwogera ko neseze mwayogeddeko za kiyaye omimbi asinga obugagga mu Africa bamutenye Idrisa Musuze ekyo nja kuba statistics eziraga nti no Idrisa Musuze omimbi asinga okuba omugagga sereguli oba mwali kuzade kutuza aleka tisaga na president mu muzembe bintu bya music ngali yabivaamu manya Bobi Wine is a richest musician chinzo okuba kisoboka na wachi mcheze mukana akaseera mwagala bana temu bajja mu kire kya police mzango kubayiraga bana ne bantu mmwe kale ni UP nango wagire ni UP wakale nyoke mana FDC big up CMwe we are telling them ngoli mukwano gwange don't just stand follow me just block kubika mwida akasale kankube naye kugambe bwagira ni UP gendo lenyoke mana FDC kuto sagala Bobi Wine muze mu politics singa ate yali amuva mwaja muzembe abuyiba leka timutasa mu marketing ambu is the richest mufunira wa senta zije wa mangwago yitambi no guli kanyino kuba yitamu ati wali wajjo okukalaba nkavuddeko live oyagendo singo kanyula kubo yagenda kulumwa kati ye kyafa mbusi nememula makonga alaba najja kalaba nvuddeko yagenda kulumwa nnyo yagendo soka no kasala oyo yagendo soko kasala tani sana mboza NUP sibo nane mlimu abaina amageze mboza NUP zenda se bomba nyoro NUP olinga amazi ntani se nawe NUP mwine ekizibu kena balabamu abasinga simwe nane ngamba abantu ba NUP abasinga simwe nanti no temuyina amagezi zendi kyerandiza wala ngambe aweze zoro kumi oli musiru Boga be polisi yankola gwagamba baweze zuru kumi. Polisi yankola lulu. Ne mwana aka mulira penge mwete mayimwe bamata. Kale gwenjagala ogende. Zengwa be polisi yawe dekirizo bagala. Okuddamu okubogera ko myaka ena. Neze magambi. Waliwo emboza NUP nga zombwa bamaziba matako tebalina amagezi. Mwakolanga bi post one. Ne mugamba Bobi Wine abagambe mwaliga Bobi Wine atugambye temwetegerera principal atugambi ebyo ebisizeno tugano genda mu ntebe the moment mwandeka mu propaganda wa principal atugambi ne manja NUP egenda kugwa ekisooka mwine kido kyoza nti NUP ebaganye mwe musayi Bobi Wine atugambi zeni ne bitwe naba ne bagamba twanso okwocha ete mwaga kukiza twanso okwocha ebisooka nja kubinyonyera maase embaze zimu zakolanga post wano Bobi Wine abagambe bawagira simanyimbo kadage joli Bobi Wine yakoze covid n'abagambe wagire kadage naye mulimu embwa ezefula zi blogger za Bobi Wine ezija ezikola post obwekisiru nti principal atugambe tuwagire gundi mbuse mujungana teyamuwagira okumanya muli basiru muli bidededede temunnategeera nakutegeera nti nno politics business gwe ali atanategeera nti politics business oli musiru oli musiru nnyo era kyova bana bwe bagenda kubatta mu byekisiru ate gwe badde bawerekera amulogula akaboloka ate mugambe nti naguze bulletproof musanyukidde abantu ba MUP simanyi NUP ogenda mu parliament mukuba n'amazina was that your achievement kye mugamba mugenda bugenzi mu parliament mwali mwagala position is that your achievement mutani sowoza konguzi disi ekyo kye mwali mwagala wase mwakitugamba date munna sabana bafe timwali mwagala before leader of opposition kutwala ona abere wali segirinya twamulabe mwenna mwamulabe segirinya kamera yamukubye okusinga ne bagamba abamukuba if you try to show us that you're limping mu maso ga kamera te bomala okulera te dotanko kubenta zili ezalagirwa zembankutya ebe na NUP eri mukatemba mungize kyajingobeseza n'enjigo balengera mu FDC kyaliwe NUP ndi FDC rabu chenjogera officially ndi FDC njagala nyiganyige nze kunze NUP yaweddewo tonyobeza nti mwazimbi oguyuma kasoguzimbi kundi kuganya okuletwala obuyinza sikyagwagala nja kuwagira okubina ogwera okuletwala obuyinza sikyayagalya ddala NUP sikyajagala mumpulidde ogubina gwa kisirani nyo nakukoye deda ndiwa FDC era magamba mugenda kuwagira se mujunganda kifuba mujja kuwagira se mujunganda kifuba tejo kutwala oba speaker temugenda kuswayimba se mujunganda ja kutwala oba speaker there is nothing you will do mama zimu mwale mo kutwala obuyinza mugenda kungamba bunch of failures and cry babies ono kyan tomucha asobola sia obuyinza buganye
nze ebintu bingi byenzenda bubonero nemanya tewagenda kigenda kuggwa the moment omukulembeze bamugana okumusibira ewaka n'agenda n'alambuza n'akwata polisi gibalemedde mu nnimiro yange namanyira Bobby Kawedde tagenda kukwata ku nze ayini nabiraba if you're supposed to seek omanye waluna ebintu abanetubeni obutokwagire ni papa talina amagezi tubeni bisimanye bamuyina n'amagezi obubonero obwajjanga bweyoneka you could not even read the science emyaje kidda kino kyakufuna sente FDC ku ntikko kati Bobby Wine yabagamba nti mulonde kadaga bamusudde agenda bagamba kulonda anyolanya weni ale wa NRM ente zino ezitalina amagezi n'ozitunulira maana zimatako omukulembeze sola nagenda tewasola namukkiza fuluma nnyumba asobola okufuga eggwanga ebintu bingi ebyajjanga byebulika nga temubiraba bebesi bebamukolanga besi bebamusola nga agenda mukkiza kuli bamusiba ebintu bijja mu biraba nze nasirikira wakati ne bagamba bonnalidde sindabye sente zendalidde teze sente zazengenda kulya sirina sente zengenda kulya era sirina sente msebe mpaka lukawedde manyoko mulinga amazi wenda bwe bagamba mbwepega agala kudda waka saagala kudda waka nkyagala kubeera nenze mbagambye FNUP mulina ekikyamu temulaba nenga mulina okubeera nga mubuka temulaba ekisookera dda there is something called a night May kati statement ziri bbiri ezistanding ya Bebe Kulu ne yabesije eyasooka yagamba temusobola kutwala kalolunaka buyinza na kalolunu mwamuvuma emwawuliriza Bebe Kulu najja n'abagamba Bobby Wine wafuuka president agwa mu ggwanga ne Kenzo bafulumye abantu boogera bali confident mwagano bawuliriza ate twogera family ya Bobby Wine kati ngagga gwokyali yada I'm very happy kuba kati mugagga bamulangiza ate mulaba bino ebintu ebijja bino bijja byoleke na bino bijja byoleka if the man is right now ranked to be one of the richest musicians in Uganda kya kitegeeza nti wealth ye akoze akimulatingidde mukana akaseera ka politics kuba waleta akola tabira mushoza abadde akola naye wakiba nti ate guno omwaka gwabuutikidde kitegeeza emikwano gyakoze endorsement zaakoze mwebale kumufuula mugaggambwa mwebalire ddala nabagamba kano kavidiyo kagenda kubanyumira kagenda kusinga kunyumira ali atagenda kalaba agenda okaddingana nga laba live wazi live yo gwenja agenda kati gwenkolerera mwabona basiba kolerera nkolerero yo kwenakavaako nakakoonako nagamba kankalabe abagenda okusinga obuugi mujja kubalaba abo mbamanyi balinze penga agambe wazi live ebeekeddeko wazi live akalabu yagenda okusinga okunyumiro temukyasobolerako ddala tuga politics yawedde ate Museveni agenda kubafugira amatako gabavuume muveyo emikka naye nga munywedde muzenjagala omuzira ave mu Uganda ngali ku ground agambe nti Bobby Wine oganya ofuga abantu mwapromisinga wano omusajja nti Bobby Wine mutakomba ku ntebe enfulume eggwanga mutudde muli ku mayirungi mulya musuka kasooli mutaddaawe enfuli mwabise temufuluma gwatenda muntu afuluma mulimba mujja kubeerayo mweyembeera nzire mu pate yange FDC nakola nawe byokwegatta ku kibiina bine kitatwala buyinza sajja ba Eddie Mwaji yawe Eddie yawe manyi Eddie simanyi kozani oyo chairman Nyanzi basajja badda bali baagala dda sente omulaba nenge gyatunda abadde atunda kadi era kyali wange yabbe kadi owenye na manaji mu mamu talina sente milioni 3 otunda kadi bikimu kibadde kitambulira ku sente Zena did the FDC yange. I don't want these bagger parties that don't take obuyinza. Tukoyo kubeera ntuwagire ebitago bitayitambulira. Njagala lumiddwa jankube. Bwe oba olina obusobozi obunkuba jangu nkube. Naye mbagambe temujja kukomba ku ntebe temujja gikombako. Awo tuli. Ate ng'era mulimu ttiimu penge mujja kugiwulira. Butawuliriza. Butawuliriza. Gundi atugambye. Hey. Naya. Waliyo plani B eriwa. Sajja akira kubatana abagamba plani B teriyo. Namanyi ne gabagwamu. Twaje abagamba teri plani B. Amanyi ne gabagwamu ne muzzo obukire emabega ndi kale. We thought waliwo ekigendo genda mu maaso tewali kiyinza kugenda mu maaso mugenda kukanga abafala. Kino nkibabuulira. Teri kigenda genda maaso ne Bobby Wine yenyine jatuka kisera akolera mu 7 mu government ya mu 7 ajja gikolera kuba jabadde akolera mwera jabadde asavinga ng'akyali MP
nabe mulaba boogera time will go on politics mu mulabe nga teyo kibikyaliwo bijja kuddamu ate waliwo omyeyo gwenda okuleetera omuntu omulala 226 nga si Bobi Wine era mulala kiri kuggwa okulaba oba omuntu ono bina gye bitutwala oba ani abaleeta oba bateeka oba nze simanyi nete kiggwa kino ekyogenda kukyata kijja mu muntu agenda kuba musajja sasi tekigenda kuggwa nkibabuulidde kati nze warning gye mpa Bobi Wine eriemu yesooka yegobeko obwo obusajja sajja obwo busennyonyo obwo n'obuvubukavubuka obwo osoma mawulire ate gwe wefudde gundi bakuleese from nowhere mbugwe sipiika tosobola kutwala buyinza n'obwo busuutisuuti mukozeekoze embaga mukozeekoze buli kikyebo kino kibadde so many things ebibadde bisige mwana mubaddemu ebibaddemu NUP nga nabyakiyaye buyaye right now kuwenda kuwedde but I've seen ndaba buli muntu abadde katali successful man ab'embaga bakola dda bantu bagraduating doomo sente zirasema mu maloka g'ebbeeyi ebintu bino nga tebikwataganira ddala struggle segitegedde naye kati twogera kirungi nti struggle naye nga newooninga egenda wa Bobi Wine otaba ebirungi ze esinga okukwagala bantu bakwagala baliwo byonna bisirogani bye baleetanga bitajja kulayira teri kikoze lwaki obunayuganda w'amaanyi wano teri kiyinza kukula bangambe de wilani follow me nina bagambe nze ani follow njagalo je nani follow lika akasaale kuba omwana wange akasaale azikire ku majja yogenzi okuwa respect nengo mwana wange achassa simanyaliwo omwana wange achassa onchanyumize ebyo sina onyamikwano sikyagala nyakubeera namba wano public enemy okulonda kwaggwedde gonna gensi gyogenda okuntwala mwetagenda kubanga bakufuga I want to become a number one enemy segomba bubuloga kunyimirirako mabegoba bwani bugende timu FDC bala majja kunkyalira ajjanjalire politics yawedde man choka Bobi Wine bala muwamwa kivulu Bobi Wine anakigaana mukwese ku bwongo politics singa awedde aba awedde waliwo ebigenda maaso nga baddala bola mubagenda kujja kunda bajjandabe nze wendi nyamuone kachaja akawulire nawulida agenda kujja kulinnya nnyonyi ye plan eri wajja just feed anyone nemugana ngashibaga mbajambo kunda inete bote bantu ala mupate yabwe Zimbabwe chengenda kusakubona kwa temampe na kubera MBF zebwaze ndi WFDC cyo munyamu kibayize msajja wa besiji siberangako wa NUP wala mpagira omyeyo gujja ko Museveni obuyinza NUP sola kubiwagira mbadde mpagira Bobi Wine ngakabondo kasimbo sase mmwe emigunwa ejimugoberera ngambaga za kimwe bamazi musasula sukali wange sina kyejagaza mmwe emigunwa mbadde mpagira Bobi Wine yaleeta omuyeye guli sisira kibina nti NUP siwagira kibina bine kirimo obwo bumesemese obuzibe bujjowero sennyonyo kasomera wako kagenda kafungabira mu government mugabere vice tekisobokera ko ddala tekisoboka eno Uganda buja ebe kyafuuse ensi muli basiru sokamulike basi je komo mu kyoto sisobola ze mpagira Bobi Wine siwagira NUP obo bukolwa kolobo bwasimba simba obo busagiri nyo bugenda bwefula nti bulwadde ne bukobole bulayira ne kwaddamu kati kazemu script ze ezo politics go muzanya ko Uganda sikyamwaga ate kati ndatandise okumanya kati mu basu ngenda kudda katiko sisha namuvuddeko ngenda kubanga video je nkola soka banywera katiko kebayita ka mushroom mujja ko kawulira sibi wagire ebintu bya NUP ebine bivuka vuka nabikoa sicha yagalia ko nabitivuka bya NUP nze ndi WFDC mwana wa mchiga tuva kabale iso wange temumanyi ndi wana we kabale siva kubesije ne mukola mutia Bobi Wine nakuwagira lwansonga nti wajja ne kiringa ekyabesije ate nga bisina kyatugamba Zembera nga yeba tumubera bakisemu kati mwe mugifuga mwenna muli awo mulimba abantu bukati musanyuse kadaga bamujjeyo mutemwe bulwa muti bwisi patuge batuwagire kadaga kati kadaga mazo okuvaamu mbate bikoze bitazo ko isate kadaga mutazo mule ebintu bechi yayi mbale kati kadaga ye muntu yomu yatusiba ko siba gitamu limit najongera atenga oli mwali mwagala muwagira te principal abagambi ko mwe babanya bagamba kwetegekera mi Walangambe the wisest muganda indeed. Ze musajja omugezi sebu. We bale kunda banze mu Uganda omugezi. Siri musiru. It's a money promotion thing when people them have a lot of money right now and people successful and everybody there. Situation yaba na Uganda sigade constant. Nenga tuvudde mu kalunga abavuke bakyasinza okufa bala bali mu komera.
Basanga nga bapromoting akakofiira bo basoma dda bali waka bali mu sex n'abakazi bafunye sanyonya ali mu sex n'abakazi bafunye abo n'abambala obukofiira bonna mbala babeeraawo bali mu komera Selector David yabamuta muganda wa Babi edi muto n'asigalayo nziramu Selector David bamuta muganda wange natimanya waki Selector David bamugira bamuta muganda wa Babi era nga Babu yakola post n'agamba mbu Selector David yamukwanira Babi tiwazagawa yakolanga okola ki okuteeseganyanga ye bamuta omwana wabo edi mutwe yali yawunya afuwa aba promoting akofiira bali munda ani follow this must don't just ani follow funa kasale wala yangabe mwawezanga comment bitani kato kyaziweza ne mugambo waye go waberanga comment zanga luzirabanga sebo bloka za takoba kasawo kaseminzi tuwezo nsubagenda zizimbisa mu gorofa siwagira NUP sijiwagira kodera mulinga amazi hey businessman attack wa mtuno Uganda bwecho kwetandise sina gwenzita nkozesa mumwa nange ninga Bobi akozesa mumwa ne Museveni amutia Bobi akozesa mumwa ne Museveni amutia nange nkozesa mumwa sina gwengenda kuta businessman man in attack. Yes, we got no time for cry babies. I don't want a muntu wada serious. Never remember gamba bitu ukirira. Bu video bwe nasoko okola buli mu bujjukira. Abantu be bajali bagamba pende prophet. Muntu alanga nonze no serious. Nsi ali mu politics wakuba kazigo. Video je nakola muzijjuke bagambe nali intermid. Bwe bakomya olenza ne mbalimba bo nali ntaga nali bikoze bityo. Oh no bu video nali njogera mazibebe ndogera benda bitukiridde. I said Bobi Wine tajja kujifuga eggwanga and this happened. Nsinzira ku nsonga zange talina strategy yali ataddewo nga erimu military oluyinza okubeera nga lukwata eggwanga muganda wange ova ku musajja nga badde akola ebintu tubadde mu ggwanga nga kimu kya mundu Bobi Wine talina mundu talina kimusajja wa talina just love y'abantu ekimala you need allies. Neze chimunjagaza nti atasobodde okubeera mukano kasitwaga afuuse nambe mukati mbagagga Bobi wachiri kaya kayimba damo kazanya bajja kubanya ali gwe bazanya naye chiwanye bulyo nasinga bamanyi gwe boogera naye wakola lonjo ababuli ekigambo kya mbada bano nyambo bajjonyole embumbada wakiba ngamba sebo era lonjo twagenda n'ebimba bagende bafuna ansa. I applaud you because you're one of the greatest and smartest businessmen ever in a real life. Tutubira bidawana. Mujja tubuza waki. Naye nga ze nkusubiza nja kuba kubangayo kamukamu kabayite. Gwe mpayo bulogo mu Europe wano. Ababawo imu kubali imanti bayombesa penge. Yabo kambaleke no baleka sijja nakubogerako. Bajja kunsiibula. Naye nga mujja kubuulira. Walangambe no wanda sibira n'abaana bange ya. Yensonga kisiba n'abaana bange. Nzo ntebanzikiza kuba n'abaana bange kuba nagweddalu. Eyo ansa njisse. Ya. Kasoba nabo. Bankumire. Tugende maaso wetu. Ya disappointing me ati nesuule eddalu. Nesuule eddalu omugweddalu sasula kya disappoint nze system ndi mulalu. Kateso disappoint sasula yati. Kwanza mukumanya kwange okutono okusoma kwange okutono. Chima sasula to omwana mbanse kayo sente banga mugula ato wange sasula biki. Sibisa sule ebyo bichawo support. Nchije ngulu mwana wange mugula. Public enemy right anu. Version zikenda kutandika nga mukawulira kenga mbage mulino okuwulira. Bobi Wine agera sigala abayisako mmaloka je mwagule nyine ya tinted nengo dda ku miyembo lyawo likasoli akutugeto yanda maziga akatunda. Politics watu wabeera. Mugenda kuva galobale mubbi Uganda ekyuse eki. Tutandise okudda tutandise akalo twakatandika dda.
abantu bali yewe emibiri bana babandi bali makomera bayitirivu politics Uganda chechi chiuse naye mumanye ebibadde bigenda maaso mu ggwanga byonna mu birabye musaayi bakawuma bonna abali bamuvuga dda bonna babakubye ebintu byera bebonese mubaddemu n'engala abaana babandi bagenze neggwe embulya kyekikyuse kati tugenda tambula emyaka emirala egi nga Uganda constant bw'oba tobadde na sente zigula ndaga tojja kugigula ona abangambe mbupenga ayogera bino mukubaagala kuddaka maama laba akaana malina okulaba nze nfuna okulaba emmana mwe mulina olindamu Uganda yafuuka kisi kya mbwa nze mbulire ekikyuse n'abaana babandi abafudde nasemyako nyinza okubeera ne kandi nambeerayo keno nga we ninda bbala majanda balina kyaŋŋamba kyandeetedde oba kiki kyandeetedde mwalina ebirabo byandeetedde bbala biki byondeetedde ojja kubireeta n'obirabe nja kulokala evu vidiyo ngozewo niifuna esisale era nga wekyawandikibwa nti aliyagala pe nga ali mulinnyira ennyonyi katulabe batemujje waba nakyagala okuleetera bbala muganda nge nkwanyiriza woteri nyonyi bulya buwulizi woteri nkuno ne ku airport twogeremu kwa bino ebintu ebiraba njala nnyo kubeera nga tusoboka nga tukwata abantu ba NUP ng'abo nga tutuula nabo nze nganze FDC nange nentuula nabo naawe wa NRM nga tutuula ku mmeeza yemu Uganda bwekyo bwesaana kati kati politics awedde era kati nyamba byambe gye ne fulaga yange ye FDC balamu togeza nojja lunwengo tolina kyolina balamu nja kutabuka jangu ne fulaga ya president wange Kiza Besigye Kifeefe manyo mpulidde naye nze mbagambye bina kwajja kubanga kamu abasinga okukanyuma bajja okukalaba nga nvuddeko abo basinga okunyumirwa abo bajja okusinga obunyumirwa buno buvidi abajja okubusalaasala abajja okubutambuza mu WhatsApp nga tubagamba nti Uganda egenda mu maaso muzuukuke Bobi Wine kyabagamba wama Bobi Wine bali kulabirira Bobi Wine oyo Katonda kuwa nnyo omusajja omugezi stay blessed tubagamba ebintu bino tembiwulira fesegi yatandika dde okutambula eno mbulaya mama naye mmwe kala ngambira ombuyezo on top. I'm happy for my brother bwaba ali ku top naye njagala oddeyo wansi nga maze okiyogera ekyo nti oli ali ku top njagala oddeyo ngambe wali nti ani afuga awo ze benzija okwenyorera bwente ku mbagi nga nkobuuza kyemu ani afuga nja kutambula naawo nja kutambuliraawo omuyimbi asinga obugagga bamuyita Idrisa Musuuza ate batansi oteekamu ba Bobi Wine ba simanyi ba Diamond Platinum n'ekintu era kiri poliko kino ekyazze ekyabayimbi mbatansi okunominating abayimbi nakyegedde kiri politika era mwagala kuzza ate omukulembeze wambadde presidential material ate mumuze behind entertainment omutansi omuzzamu ebyo byaliwo edda ani alina eryato ani alina diisa ani alina eryato ani alina diisa mutansi okumuzza ku ezo zireve ezo mu richest musician kati batansi okukwata abantu obwongo muveku ekisinga okuba ekizibu kyemmanyi NUP kakasa abantu nti kikati kifu tubulamu bugenda mu maaso wala mulina oteekawo ebintu mweboneza richest musician kiyinza okuba kisoboka nawe kimukyeze kana akaseera mwagala bantu ate mubajja mu kiri ekya polisi mutandika okubalira nga baana ne bantu mmwe kale NUP ennanga wagira NUP wakale nnyoke mmana bala musindika abaana bakatemeteme mala okulaba waliwo gundi mesani nyoni enzigule bweyagira NUP gendo lyennyoke mmana sigadde bwefu disi nakomye okuwefu disi tandikira bala muteekayo ezange